Sawazi buje buje kwanja kutubo kuhulwa usula Ama yumba vananga kafuse chirala sima njina je wanisenga jumpangise Atitu kwa tani misijo sanga sasura nuruza Mwe je sasura nubula Umutu wawa numutachale ngira mutu na genyo kula biru kumpinge suru Muza tuwa soma iringa ngongo chitala nyo kusomenele kwa mgo tinyika Uwa nangi tuwera bide Muzuku ketwe fweko tuono kwepa Yeba nangi tuwa chitetwe wayo Netuno nye zetelo vuga gabulio wensi u Nabaze muno ningite Muliani na wate makanyweze mkumbie mkumbie yamba Sabeje ujuri mbulira Uwari ngambati wa mora kura Bitu wa bidengeruti ya vikulie wala Ejibuga bananga jisuse chikeroka Jumu kwa tuse nukura chakula Tuwe kwa samiri midale serwa Netuka mchalulu wa masanyo Buli omutraba ku nnimiro gye mba mutrabyeko bye tukola ate bayaffe yammwe bakiraya nti baffe. Tibakiraya nti baffe mbebaza okuba nga mutaddemu obwesigwa okubeera nga mutuwa emirimu emirimu gino naffe ne tugikola mu bwesigwa. Emirimu gino oba ennimiro eno gye mulaba yakiraya nti waffe nkulamusizaako mukyala Janat ali Dubai awo ekitooke okirabya bwe kinyirira. Mwanyo jirabe bwenyirira twabye muterawo wano tugamba abantu nti wadde oyina kitono tusobola kiteekateeka mu butono obwo n'obeera ng'oyina kyojjawo tuba tugamba nti ettaka eryo tubeere nga tubeera ettaka lyaffe lye tulina tubeere nga tulikolerako tubeere nga abasaatuusi tebalituukako nti ettaka lyonna we libeerako ky'otaddeko oli ajja kumanya wali waaliwo bali bwamaweebe ali bajja kuba bakuteekerateekera ekifo kyo ettaka lyo obeere nga tosobola olifunamu amakungula nga ate nalyo olikuumye weeriri. Kati ennimiro eno gye tuliko olwaleero eri Kigazi. Kigazi kiri mu kitundu eno Gayaza Road ng'ogenda na Kifuma oba ng'ogenda Kabimbiri. Tuli wano Kigazi tuzze tubalage ku nnimiro eno. Ennimiro eno ya myezi ena. Ewezezza emyezi ena. Nga tujukuteko balubwamu okuva mu kusima ekinnya. Wana wantu wano wetuli, wantu wa alwazi, wantu wa mayinja mangi, naye tusobodde okubeera nga tuteekawo ekirime kino ne tukiggyamu. Omuntu abamu obeera n'ettaka, n'olowooza noga ali n'ettaka lyange wantu wasobola kugendawo kintu kyonna. Naye nga mu butuufu kisobola okugendawo singa oba ofunye abakugu mu kuteekateeka okuteekawo ekyo ky'oba okola ki ky'oba oyagala. Nti wano omuntu bw'olaba olwazi oyinza okugamba nti wano wanaagendawo ekintu kyonna maama laba olwazi laba amayinja wano ettaka binnyo naye ettaka otunuulira ekintu ekiriko n'olaba nga kirungi kiwa amaanyi kizaamu amaanyi so naffe abakiteeseteese kituwa amaanyi n'oyo nannyini kyataddemu essente alaba essente ze we zikoze ki we ziraga wano olusuku lwe tuliko lulimu emmwanyi n'ebitooke wano tuli ku bugazi bwa Afrika tuli ku Afrika wano je tuliko je tuta nja kweyongera okwebaza ennimiro eno je tubalambuzaako obolwayo je tubalagako ya client waffe Janat tujja kutambula naye ennimiro eno mu step nga bweyetambula netoke tujja kulitema ffenna ennimiro eno nyongera okwebaza client waffe oyo okubeera nga atwetegamu atuteekamu obwesige n'atuwuliriza kitumugamba ennimiro eno wano wetwalima bw'otunuulira olaba eriko fence fence eno gye twateekako fence eno ffe twagiteekako naye tumwebaza okubeera nga yawuliriza ekirowoozo kyaffe eky'okubeera nga afensinga ennimiro yaffe kubanga bw'otunuulira banneyiba baffe abamu balunzi bayina ente kati baba bajja challenge twalisanze nnene nnyo okulya ebirime byaffe ente zikyamamu ne zibirya embuzi ne zikyamamu naye twafensingako neteekako kasengenge kano koolaba nesobola okubeera nga tulima ekirime kyaffe nga tewali kikikwaseeko era ebirime byaffe byakwata bulungi nnyo nga bw'obiraba twateekako kakasooli sayidi eno tulinayo kakasooli
kasori oyo ajja kusobola muliisa enkokoze ajja kusobola muliisa ne wayagala kola sayireji kuliisa ante oba ebisolo byonna ebirala asobola okola ki okubanga abiriisa ne tumuteerako kamuwogo muwogo ali wano muwogo omubazi abala ono muwogo gola abantu tusobola omusimake wakati w'endebe ennamba oba emu ekitundu twamuteerako muwogo tubaterako n'emmere ennansi emmere ennansi weeri tugenda kuba tulaba balugu waffe naye bwakoze eki waatuuse naye balugu twamuteerako twateekako ffene twateekako omuyembe nkugaye buli kimu tusobola okupulaninga ennimiro yo ne tubeera nga tukuteerako buli kimu ekyekola ki ekyetaagisa kasi oteekamu obwesige tuli beesigwa ekitegeeza mwami lwama balugu mulengera wali gye tulaga alandira kuno ku sengenge mwakibala bwe muti yes nti ennimiro eno twali tugitandika temwali muti onagumu emiti nkunyonyodde nti tugisimbye busimbi tusimbye ffene tusimbye omuyembe tewaaliwo muti gwonna gwe tusobola kulandizaako balugu waffe naye ne tugamba balugu waffe kati omutwale ku fensi yaffe fensi yaffe eno neebeera ngaetuwa omuti ogiri ejaffe gyenatukubeera tuli abalugu olwazi lulondula lwobadde oyogerako nti wano ettaka lino oli bwaliraba waliwo enjazi wano wonna luno olwazi kyovula nga wano tetwateekawo wadde ekintu kyonna kuba waliwo ki olwazi ejjinja naye ate bw'olaba ku birime ebiri ebbali bye twalimawo birungi bisanyusa nyaga tulabe ku balugu waffe tulabe waatuuse naye balugu waffe bwata amaanyi gaayina mayitirivu nnyo kubanga balugu ono twagala tumusimeko ensawo ya balugu balugu wabbe yakabajjo bwe kati kaba kasiringi 12 ekitegeezo omulimi ojja kutunda balugu nga butuggyeeko wano ensawo yaffe tusobola ogitunda 30,000, 20,000, 25,000 wonna oba weenogera ki sente naye nga bino byonna ettaka lyo oba tolina kyolikoleddeko tosobola kunoga sente ezo emmere eno nembagamba bulijjo nti emmere eno nansi tebula ku mukolo kwanjula mbaga tebulako bw'omuba oleese omufumbi n'atafumba ku balugu oyo sisuubira mwongera mulimu mulala naye balugu waffe ono atulaga ti gino emituusi gyaleese bwe gitambula guno gudde eri guno gudde eno guno gukutte wali emituusi egyo gijja kuba gituyamba okubeera ng'emmere yaffe ebeera kuno nnyingi ddala nga ewera okubeera ng'emmere yaffe evaako nnyingi ddala so tulima ennima gye tugamba eya mixi farming nti tuteekemu buli kintu kyonna muwogo mumulabe tumuyina abalugu tumuyina ekitooke tukiyina emwanyi tukiyina naye nga tuli ku half acre so nkukubiriza ali eyo nti oyina akantu konna beera ng'oteekateeka abantu mmwe abali ebweru muyina challenge nnene nnyo okukomawo wano n'obeera ng'ofulumya bufulumya sente buli kimu kyoweegombye olina kukwata mu nsawo okkigula naye bw'okomawo ng'olina ky'oteeseteese nti olina wootema ettooke olina woosima balugu olina woonooga ku kamwanyi lwaki omwana taasome lwaki uganda teekunyumire mulembe tetusimba bino bitooke wadde tulina ensuku endala tusimba ekitooke nga kya bbeeyi kirwana mu musana kirwana mu nkuba nekinyirira ate nekikuwa ettooke eryegasa wano sisuubirawo kutema ttooke lya 14 waliwo abantu abanyumya nti amatooke enkota ewaffe egula 14 naye ng'enkota eyo gyegula 14 nga togitaddeeko buvunaanyizibwa togitaddeeko kugirabirira togibisse togiriisizza ekitooke kimu kibeerako kite butooke 5 ekyo mu baluwama tetukikkiriza tugamba ekitooke ekyo tukiteeke ku family planning kibeere ng'osobola ofuna enkota eyeegasa enkota gye tunaatema ng'esutulwa abantu babiri n'oyita muliraanwa gy'onkwatireko wano oba n'oyita tolina gw'ojja giyimirizako ng'ogimuguza agamba ettooke lya 14 so tuteekeyo okulabirira obulimi n'obulunzi tusiiba tubagamba nti tewali kisinga bulimi na bulunzi obulimi n'obulunzi abantu bonna buli akola sente gyali gyakola kambabuulire kano nti omuntu yenna ali mu bulimi ng'oli mu bulunzi naye ng'ate olinemu obusuubuzi be bantu betusanga nga balemedde mu bizinensi omuntu ayinayo esapooti y'ennimiro ayinayo esapooti y'obulunzi tujja kusanga dduuka lyo nga ligudde kubanga abantu ffenna bwe tukola esente abasinga ffenna twagala okugenda mu by'obusuubuzi mu maduuka naye omuntu ayina ennimiro nga wiikendi avuga olw'okutaano n'avuga emmoloka n'agenda mu nnimiro n'avaayo ku mmanda ajja kudda ng'ayina emmiliyoni 3 z'asobola okwongera mu dduuka kati gw'atayinaayo nnimiro buli olukya
ononya wowe wola buli olucho ononya ani akuwola buli olucha business ofanyuma ngojifuruma naye omuntu ayina obuli runakirira ngatema fuso ye ya matoko bakadayana ngakwata yo sente ngaleta ngeduka ligenda maso banakirira ngatunda yo kumbuzi banama yotunda yo kumbuzi ngakwata ngaleta ngayongera mu busubuzi so omuntu asubula abasubuzi fetu singo butayagala kulima kuba nange ndi musubuzi business zineze zo busubuzi nefa abata singo butayagala kulima tulowoza wali duka okakana buli olucha wali wafulume duka ngagenda mukyalo buli olucha wali wafulume duka ngagenda togenda okuda mukyalo nga tuchalina na capital so tunywerere mu bulimi no bulunzi kubanga mbagamba nti omulimi no mulunzi yasobola okubeera awaka na atafulumya sente oja kutema netoke bawate Bwana amalo kuwate toke tujja genda tunoge kunyanya mbarage nyanya enyanya wano tuli mu rusuku oinawo ne nyanya mu rusuku lote lokalira wano tuli mu rusuku enyanya ojirabye nti bajja kuteme toke bwana amalo teme toke tujja kujano kuchikoro kine che nyanya tunogewo enyanya tusobola kubera nga tetufulumya sente nga tuli wachi tuli waka tetwakoze etoke tulitemye mu rusuku tujja kufuruma tutame toke tunogewa ne nyanya botuna mara okunogewa ne nyanya tujja kusike toke lya ferio etoke ne botateke mu buto bamutugana kubanga tuina alusazi kati tujja kukwata nyanya tujja kunogane ku ntura entura nayo weri tujja kujinogako tusalesale tufumbe toke tutekemo omunyo gwa fe ne nyanya tulie tubera wakanga tetufurumiza nga tetukoze tuli mu nimiro ya fetu inakubye tukoze so mbakubiriza tunywerere ku bulimi nimire eno nga bwe nabaga mix farming nte nimire eno tuli makatwina mu kone watermelon nti watuma okulya kunyanya ne tufumbe toke lya fe ate bwe tunanyuka mu nimiro wano nga tumaze okubikola olusuku luno tulina kye tujja okulyako tujja kuba tuwerira ku watermelon wino naye eri mu lusuku lwa fe wano nti ekintu osobola okunyigawo buli kimu kyokola ki kyosobola n'okinyiga mu nnimiro ng'ate oli wantu wafunda naye nga olina ebintu by'otagula naddala ng'olusuku lukyali luto terunaba kukwata tusobola okubeera ng'onyigamu buli kimu kyokola ki kyoyagala kati wantu inawo watermelon yaffe tujja giryako tunaagirya wetunakoyera nga tugijjawo tuyinawo ffene Fene waffe uno wano omutegwa ffe weguli tujja kuba nagwo tusobola okubeera nga tufuna fene so mbagamba banayo abalabi baffe tubakubiriza bulijjo okulunda nga bw'olima nga bw'olaba mukyala Janati kasooli ono endabika gy'alabika kubeera nga twamuteekako kalimbwe oba twamuteekako ekijimusa ekiva mu nkoko organic oyo w'ekijimusa twamuteeka kasooli ono kati tugamba nti omuntu yenna buli w'olima mukyala Janati programu yayina agenda kulunda enkoko bw'anaaba alunza enkoko ekitegeeza kalimbwe gw'anaava muli olaba omugaso gw'agenda okuba nga amukolera nti ajja kuba amuteeka ku kirime kino ekirime kibeere nga kisanyufu kasooli ono ajja kubeera ate ajjamu kasooli aliisa ate enkoko kati so ate byajjeeko kasooli tubiriise ente tubikolemu sayireji tubitemeeteme tubiriise ente oba tubiriise embuzi so obulimi bannaaye simanye mmwe abatanaba kubutegeera simanye kyemuliko naye nga obulimi bulungi nnyo nga bwe mbanyonyodde ebirungi byonna ebirimu mbalaga obulungi obuli mu bulimi mtegeeza mugende mutandike tandika okulima tandika okukola woyina tandika okukozesaawo tolinda toweteekateeka tewali sente zomagenda kumala kuweza obulimi ate bulungi nnyo obukwata mu phases noga musime ebinnya bwe tunaamala okusima ebinnya bagaye katulete tugule endokwa katuzisige tukole tubike bwe tutyo paka wogusa ekintu n'okituukako anyi tuyina abaagala emmwanyi tuyina ensigo ey'omulembe ensigo eya cutting ensigo eyo tugiyina okusinza mu sayizi zonna mu bbeeyi yonna tubeera tuziyina mujje tubawe ensigo z'emmwanyi mujje tubawe ebintu eby'omulembe tubeere nga tutuuka ku ntikko obulimi n'obulunzi bannamukutu nabagamba ano tewali bubya bufuzi ku mukutu tetujja kunyumya ku mboozi yabyo obufuzi tujja kunyumya ku mboozi yakola yokka kubanga abakulembeze baagala ffe abakoze
bobera ngo okola government tojajisumbo wanti nyamba nyamba kati akantu ako konako nonya kasente kononya bera ngo teka teka kimanyi burungi muguze amataka mugayina mu bunene buli omu bwasobodde tuberenga tubiteka teka ko tuberenga tufubera tuchusa kumbera guno mukutu nga tuchuse kumbera tuyina okuyiga anasobola ojabitu watu bikoze tubikole tubitegeke atasobola ojja kuyiga obyetegekere so wekumire ku mukutu subscribinga berako wekumire kubalubwama ku mukutu mweraba twekwatagane orundi.